Beats on the beat. Nkolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kulanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusana Luwa, omanyi oli mukwano gwange. Nnyo. Kati nze mu b'emikwano sikkiriza kugeyaŋŋana. Saagala mbeeraawo ate nkwogereko lubawa kino. Era nze we mbeera mu bantu ne bakwogerako nzija ne nkubuuza manya amazima. Bye boogera ku kyali wange bituufu. Baba bamuwaayiriza. Omanyi abantu tebaagala bannaabwe. Abantu bw'obasingako ennyo abatandika okwogerera ebibi. Kati kyoyagala okugamba waliwo abanjogerako. Omanye ebigambo ebikwogerwako eyo. Kati naye nze nabaddewo era nze saayogedde. Omanyi nze ndi mukwano mulungi. Saayogedde naddewo nga mpuliriza nga naye nina okumala okufuna obukakafu ndyoke nzije bano mbatereeze singa baba bakola ki bakola nsobi. Kati omanyi ogenda n'obeerabeera n'obusente ovuga emmotoka kwegamba oteekawo embeera ey'enjawulo. Ne mwana tusibu sente. Sente? Edi nina sente. Ogenda sente. Kale ogenda n'obeera ne sente. Kati abantu babeera beebuuza oluba wakolawo. Tetumanyi mulimu gwakola. Naye ajja n'atuteekateeka mu sente awo n'atukyusa embeera n'atusanyusa azijjawa. Kyokka nga tewaliwo abawala betusanga abakyala betusanga ne boogera nti ewuwe talekaayo sente tetumanyi na gy'obeera abeera wa. Kubanga bakubamu obufaananyi abeera muyenga kubanga omuntu ayiwaayiwa sente bw'atyo alina kubanga abeera muyenga oba bbunga oba ggaba. Kati edi kankubuuze endaba gy'ondabamu n'ebbanga limmaze naawe ogamba sina gye mbeera. Iyo olina gy'obeera. Kati kyogamba olinga kanyonyi nti osula mu kiso kya muti. Kyenjagala okumanya kyogamba sina maka. Olina amaka naye abantu kye baagala okumanya maka ki? Amaka ki? We muntu wabeera amaka oba n'ennyumba erimu omukazi mulimu n'abaana oba wasibirina obirina nga luumu emu obanga eri mu kikomera eba nnyumba ng'erimu kyenkugambye. Obirina mbirina mu kifo ki? Mu kifo ki? N'ekifo kikulu kubanga oyinza okuba ng'oli mu kifeero ekyekyavu kyokka ng'ate eno ojja n'otu kyeŋŋamba Edi pointi yammwe bwe mwabadde mwogera eri ku ki? Twagala kumanya wensula nawe ojja ssente ne gye nzija ssente. Gye nsula nsula wange ewaka mu maka gange. Ekya ssente kiki ngamba adayi bantu. So kati sente ne sente zenina kuba kati sente zenjagala sinaba nazituukako. Shadi Chichate. Mwana gwe ebintu by'enseno bizibu. Ebintu bizibu ate bitya? Bulijjo mbeerawo ne neebuuza Bukirwa yabaaki. Bukirwa nfaanana gy'afaananamu engoye z'ayambala bwamutunuulira bw'otyo ogamba tavangako Uganda. Ono munnaffe gwe twagenda naye bweru okuba ekyeyo. Banne nange embeera ze zinneewuunyisa. Tafaananika. Yenna oyinza okugamba teyagenda teyatobanira ssente ze yenna balaya akwasa ennaku. Embeera ze zikwasa ennaku. So nga ate twamugambanga tasindika ssente Uganda. Ssente ze zonna yakanyanga zisindikira boyfriend basenga ab'eŋŋanda sikyovala nako ab'eŋŋanda. Bwe nkugamba nti ssente zange nga wenzikoze wenzaagala oli mutuufu. Nze nako weŋŋanda. Oyo Bukirwa namugamba nako ssente azituwa tuzimuterekere yaganda.
oyinza okikkiriza Nola nabadde naye jjo Nola ono muganda ani omwana wa sengawe ate yabadde agamba ki yazze naŋŋamba maama we ne taata we baagala kuloga Bukirwa eki anti maama we yennyini yalya ssente za Bukirwa sooka oleke baloga omuntu eyabaweerezanga ssente zaabwe ne bazirya ssente ze ne bazirya abantu balaba edduka annange bizibu naye kati ekiriwo Nola emboozi yagiwulidde ate okugamba Bukirwa nti bagenda muloga ate okulyamu bazadde beki olukwe katowooza tugenda kukola tutya nezaawo kyendabawo no Bukirwa ngenda mugamba tumugambe kuba nze olaba kyendaba Bukirwa oyo mulaba tasobola kukkiriza twandimusondedde ssente n'addayo ebweru n'akuba ekyeyo omugongo gumuluma tomanyi mirimu gye yali akola mu kiyumba baba bwe tewali mu kiyumba tomanyi kunaku ya kiyumba togimanyi kati Bukirwa tetugenda kumugamba lwa nsonga bwe baadde babiŋŋamba kyabadde kyama Nola yankomekkereza naŋŋamba soogera kugambyeko nga mukwano gwange kati ate wona abigamba Bukirwa tekijja kuba kirungi Nola ajja kunyiigira Shadija nedda tunoonye magezi malala kola oli si mukwano gwaffe Nola mukwano gwaffe Nola tumulabye bulabi oli twatoba naye tukubye ekyeyo bimanyi naawe nze mbimanyi gwe kati watoba nnyo kuba gwe tewali mu kiyumba kola olaba ekyeyo kyatufuula baluganda kituufu kyatufuula baluganda kati ono Nola bwe tusanze obusanzi tamanyi nnaku yakyeyo nze ngamba twandiyambye munnaffe we twatoba tumusondere ssente addeyo akuba ekyeyo tasobola kudda bweru omugongo gumuluma kati omanyi tumugambe nze ngenda mugamba amazima kwoli yafuka wa Luganda naye olabye abantu bazibu omuntu yakwata ssente zo n'azikuweereza oyagala mukomekkereza ng'omulozi ate nno zaakoze mu bulumi olabye abantu b'e Uganda tebamanyi bulumi bwe tuyitamu nga tuli ebweru tebamanyi ssente tuzifuna tutya tebamanyi tulongoosa lumu meka olunaku bannange abantu bantusaasiddeko omuntu n'omuwa ssente zo stiru n'ayagala ate akumalirize ng'ofudde ayagala akuleke ng'oli buki mu ttaka nga gwe wakola ssente zo n'okola ki n'ozimuwa naye kyendaba twegatte ne Bukirwa tunoonye ekirala kye tukola naye mbadde nsaba tomugamba kola mazima bw'ogamba Bukirwa ogenda kubunzise anyway naye nga bba abantu b'ensi bwe batyo nze ngamba twandimugambye naye waba tokyagala it's okay nkyayagalira ddala ssente nkumuliitu olimba olaba mutandise okwogera ku buno biliyoni 2 biliyoni 10 kati bwe naafuna ate triliyoni munayogera ki sokoleke ssente zino z'obeera nazo ng'osobola okututwalako out n'otujogeza nga bakyaliibo n'otujogesa tezimala era butuufu Mukama agera n'akuwa obwavu ate n'akuggyako n'okumala n'okumanya so Edi kyenkugamba wandibadde ova mu bigambo kola mukole so kati nze bizinesi ezanze nzigyamu ssente nyingi kuba nze ndi businessman oli businessman aba n'emirimu gye nga mingi so embeera ze mpitamu nnyingi sandyagadde kuddaawo kudisikasinga ku mbeera zange kubanga ne byempitamu nabyo bingi kuba abagagga tuba ne stress konteyina zaagaanidde mu Mbaasa ate wali baaganye okuwa license ekuyisa wano so kati bwe nzira mu bigambo by'abantu my friend ekyo kiba tekinkolera nkulaba so kati essaawa eno by the way ndina mu nteekateeka efunayo ku mukyala ate gw'olina eka takumala kubanga olina omukyala eka aliwa wangamba olina omwana gwe bayita Peter ewange omanyiyo simanyiyo twesanga mu bugadeni ku mulimu gwo simanyiyewo kati maama Peter taliyo ewaka ne bw'abaayo tamala kifaananyi kiri naawe so waliwo obwana bw'olaba akombutuufu kakuyitako olaba okoze nange bwenkola nga kakuyitako abazadde gye bali nga bazaala abaana baabwe
ng'akuyitako bw'oti n'osaba essowaani y'emmamba endala. Akuyitako n'ogamba naye mukizeeyo munsaliremu ku binyaanyanyaanya. Kugamba buli wakuyitako ati ng'oyoya. Buli wakuyitako ati ng'oyoya. So kati ojja kunnyumiza bano bamama Peter ababeera eyo. Abo mubaleke babeere eyo. Abeereyo. Ate n'ekirala nti gwe oli muganda wange. Nze Lubowo ndaba. Olaba nze. Era ensonga lwaki mukyewuunya ssente gye nzijja. Gye bali abakyala. Gye bali abakyala. Nga bo batamwatamwa dda just ayagala muntu we. Kangamu ddayo. Balibwa. Onoosobola. Simanyi anti gwonjigiriza. Anti nze nkugambye ndi ku mulondo. Nsobola okugulya nange. Kyasobola nze gunzira. Ogusobola. Gwe toli muntu agulya. So embeera eyo nze gye mpitamu. Kitegedde. Nkufuna. Nze obulamu bwange bulala nnyo. So abantu b'ekyalo gwe baddanga mu bigambo. Mbagamba oli muleke. Muve mu kugeya abantu. Bakole ssente. Kwe bava okugamba nti abagagga tebaba na bigambo. Ekyo baba balowooza bingi kati nze ndi wano era bingi byonzigyeko ndivert nze kati ndowooza. Kitegeeza nyonoonye ssente z'obadde ogenda ofuna ate ontwaleko out. Mapito wasiibye otya mukwano? Bulungi peshe. Bulungi. Mwana gwe nze kugamba. Ngasisanga Eddie ate kati kiki? Eddie bannange nga yenna alidde mbu babaddeyo naani ne bbaawo. Babaddeyo mbu yabagulidde empuuta bannange ebintu ebyabagagga. Ani yaguze? Lubowa yajuzizza emmeeza nga bali kuli balya. Oba olimba bbaawo akuwa ssente totubuulira. Peshe olina kyotawulira wange. Entale za buli lunaku toziwulira nga nsaba musajja kyakulya. Banange Eddie anyumiriza n'angamba banange mwe mukyali awo. Kale mbutuufu ndaba nga nnimba. Omusajja n'aleka omwana mu nju waakiri yalirese okumpa ekyokulya n'atwala omwana mu ddwaliro. Kituufu sikulimba bannange. Yabataddemu ebyokunywa ng'emmeeza yonna ejjudde mbu mitwalo 10. N'agamba oluddako abateerawo yakakadde. N'engamba mazima. Naye kiki weebuuza kye namukola siyina kye sikolera musajja oyo. Neewayo bulungi ne mu bubi siyina kye sikola. Natuuse okugamba mazima oba olimba. Olabika olimba. Waligambye nti nnimba singa tobirabako peshe. Butuufu noonya n'ekyenzizaako sikiraba ngende waffe. Nfune mulimu nkole nve ku musajja nkole ki? Naye ate naawe ogumiikiriza nnyo. Banange omusajja ng'akujooze nnyo. Nga olwo bw'atuuka ewaka alya yeebaka. Omubegera bulungi nnyo akawunga n'okamuwa n'akugamba saagala. Oba n'atakunyega n'olaba ng'agisindise wali azze ku bibye ne weebuuza kiki n'enfayo mubuuza kiki. Tayagala kumanya wabula mugambe nti twagala kyakulya. Ajja kwogera ebisongovu akugamba ye lwaki todda wammwe. Ewammwe bagoba biki n'onoonya mutuufu ky'okolera omusajja ne kikubula. Kaakati bannange ogenda mukolera ki Lubowa? Sirina. Abula kyensala kuba sikyasobola kudda waffe kutuula. Kyendaba kirabikaka oba nnoonya emirimu gya kwoza ngoye. Osobola. Naye abaana ogenda balekeraani. Abaana bo onoofuluma mu nnyumba bagenda kufa. Naye mukazi waffe kyenkugamba guma. Ngenda kuguma nti amale kulaba mirambo gy'abaana nga giri wali kale baalifaako nti oba balwadde naye n'enjala yennyini egenda kubatta. Nedda guma omusajja ajja kukyuka. Talina byagenda kyuka okuleka kuba ye mwennyini aŋŋamba oli waka otudde simanyi baani bali eri bakola nze ndi waka ntudde wekiminizi. Nina okunoonya kyenkola kuba omutima gwamenyeka ennaku ennumye ekimala. Naye sengawo wamugambako. Sisobola yadde onyumiza senga ku bino. Omusajja yatoola buli kimu nga w'omanyi buli kimu kye batoola okugula omuwala. Talina kyatawaayo. Basenga bamwesiga, maama amwesiga, buli omu amwesiga. Kati nze mbatwalire bino bajja looza byenjogera nimba nze saagala bufumbo.
Mama Peter ogenda kuguma kuba omusajja wamwe bamumanyi. Ogenda kuguma naye ogenda kuguma otya enaku kuguma mbeere mbufumbo wabula ngenda nnoonya kyenkola. N'ekirala luba wangenda muvaako mwesonyiwe mulabe bulabi ayingire afulume nga ndaba mulabi. Wabula kanfune kyenkola. Naye nga kinaasoboka nga muli mu nnyumba emu. Kijja kusoboka kuba naye olwedde essaawa zino ndaba bulabi. Kati nange kandabe mulabe nnoonye kyenkola osanga naatereera kuba nnyina okufa ku baana bange. Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde ogikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma